Ssentebe wetu Terry Robert yavudde mu mbeera n'awanyisiganya ebigambo n'omu ku batuuze be baabadde azze okutaawuluza. Agamba nti kino yakitegeeza ku mwami Saka okuzimbawo n'atafaayo kwe kw'omukisa Hasfa azimbewo olw'okuba nti n'ababbi baali bayitiridde okulumba omukadde. Bwe najja ne ngaa nti mwami Saka namugamba okuziba awantu wano n'agaana nempa omukisa aba saidi eno. Babenga bazibawo. Saka bwe yava mu ofiisi yaddukira ku LC Tunga eno nayo bamusaba ekintu kye kimu eky'okuzimba. Bino okubaawo kiddiridde omukyala Hasfa Nakandi okuleeta abazimbi okuzimba we baagamba nti wabadde wafuuse kanaaluzaala ng'ababbi we bakozesa okuyita kosa n'okuteeka obulamu bw'abaana mu matiga singa bagwayo. Kisooka omwana asobola okuva waggulu wali n'agwa wansi. Ekyokubiri nti omukadde ono ababbi beeyambisa awantu wano ne babuuka ne bajja ne bagwa wansi. Bajja ne bawaabira ku LC yaabwe. Ono okukola kino ssentebe waabwe Hasfa ategeezezza nga bwe bamaze omwaka mulamba nga basaba mugenye okuzimbawo olw'ababbi abamubbira ebisolo bye ne yeerema nga kino kw'otadde n'okuba nti oluwonko luwanvu luwezako futi asatu okuva waggulu. Twamugamba omwaka oguwedde nti ababbi batutawaanya batubba embuzi tulunda ndi mulunzi wa mbuzi ndi mulunzi wa mbuzi ndi mulunzi wa nkoko bazibisa wano taata nga baziba ne mugamba ti naye munange ti ziba awantu wano ti ababbi bayita wano n'agamba tujja kuzibawo. Kyokka Saka w'atuukiriddwa kino akitadde ku ssentebe eyalema okutuuza enjuyi zombi. Atagede chairman aluwa naluwa abaine kayana noka mu muzimba omulanga taliwo ana beronsobi ana balese koza si chairman sente baba sabye buli omu okuleta ebyogera buli omu waita mongeri emu abatuuza mu district ye Gomba basaze ka kachiko kitaka akakulembera omulamuzi Catherine Bamugemereidwe wana mu Kampala nga bagala bayambe ku babagoba ku ttaka. Abatuuze bano babadde bazze kulopa abatuuze bannaabwe ababatemera temera emmere yaabwe mu nnimiro n'ekigendererwa eky'okubagoba ku ttaka lyabwe. Singa okutunyigiriza ddala ddala kutema ebintu by'abantu emmere n'okugobaganya bannaggomba bonnabona ku mataka gaabwe nga beegase RDC ne DPC. Mu mateeka ga Uganda poliisi tekkirizibwa konkona abantu kiro. DPC esitula ne RDC ne bamenya amayumba g'abantu ekiro ne babakwata ne babasiba batalina misango. Bano okubadde n'omukadde Danzila Tanajingo ow'emyaka 8 balumirizibwa Waswa Peter ne mukyala we Tumusiime Charity okwekobana n'abakulembeze mu disitulikiti ye Gomba okubagoba ku ttaka. Ne bankigomya ne baagala kuntema ne neekaaba ne neegayirira Ssebunza akakadde bannange sinna kye nnabakola naye munsonyiwe lwaki munzita. Obuzibu awo bwendikaawo ne bajja ne batema bumere bwange bonna ne batema bonna siyinza nagamba nti ŋŋende wali ndi tewakamere enkali. Titwebaka tulina ekibinja kya bakanyama be bajja muno batumaze mu mirembe. Tusula ku nsiko titukyalya. Meya wa Town Council ye Kanoni Kuteesa Fred Mubiru atotodde okubonaabona kwe bayitamu. Nga banyigirizibwa omwami ayitibwa Waswa ne mukyala we Charity Tusiime nga babagoba mu ttaka bamenya amayumba gaabwe ne babbamu ebintu balina abasirikale be baateeka ku lusozi waggulu bavaayo ne bakuba abantu. Gye buvuddeko abantu babiri battibwa ku ttaka lino nga bwe twakolaga ku mawulire gaffe era embeera eno ewaliriza akakiiko kano okuyimiriza Waswa Peter ne mukyala we Charity Tusiime okugoba abantu bano ku ttaka lino okutuusa nga kakiiko kamaze okunoonyereza. Omubaka wa Gomba East Kalule Ssengo agumiza abatuuze n'abasaba obutadda mu kutwalira amateeka mu ngalo. Ekyo abantu nabo nali badde mbakubira omulanga babeere bakkakkamu bakalibye emirimu gyabwe bafunawo omuntu abatawaanya yenna ng'ayita nannyini ttaka eryo bantu ki tujja kulaba ekyokkola. Brian Membe ne Robin Anantali bebakusakidde eggulire lino Crab Kid TV.